bakajja mukawulira mu mirembe ne bangamba nti ku mirembe gya mu gyejo makaguru ku mulukaga mu enkaga mwanyumira akayimba katodi akaliwa akatodi awona lia ye mu majani wansi ngokola yo mukerecho ti estate gye najjo mu chukuyu nyanya ngatulia ye mu majani tulie kwatam katino kankubuli kankakuteme lwali wakuziika olwo ye walumbeza yawe Zimbabwe kati wali kukitaata nali nyumirwa ng'onyumirwa buli kijja mukulikeyo muwalumbezaya ebiseera ebyo twanyumirwanga buli kimu kaliwa Ozinanga rwade kongo ne mutsere okama yagerera mere ndarure nafanga tafunye musungu ne wali omumanyi mere ndarure mwali wa twali nga mumbase yo ndi mubisere ebi mwakachi 13 olimba kwabini nkume bili muguru ngadi kola bozi obwedde mmanyi kali wa Hey, no, got it, there you go.